Guys, how are you? Kasule muri bulungi. Namagambye tugenda kuyika. Era ebintu bye ngenda babuulira. Bye ngenda okujja ng'osomesaako. Mwegendereze nnyo nga mubirabye mu bulamu bwammwe obwa bulijjo. Mwegendereze nnyo nga obisisinkanye. Mwegendereze nnyo nga bikabakaba w'obeera. Bye bintu ebigenda okutuukako mu ngeri gy'otategeera. Nabawadde geko. Olwali tugenda kutunda kye bayita bat. Ekyo kiri ku screen ekyo. Ekintu ekyo w'okirabira. Ekyo ekintu w'okibeera mu maka. Tewaba mirembe. Naye njagala mbabuuze. Mwalabaka omuntu nga mugagga, ng'alina zi bat, ng'alina zi geckos, ng'alina rats, nga bagagga. Because they are spiritually protected. Mkategede. So tukene kutunulida bati. Wabena ni bati eno no jirava konti yine ilabise. Nti oba yino onjirina. Oba yine ilimu compound yange. Yine ilimu nyumba. Wabena ilimu nyumba. E nyumba tebe ilimu sente. Muba mulimu misunderstandings. Nga family. Abamu embuto zivamu wabali rubuto. E minimo jono oneka. Eva gwetofu na sente. Ezo bati mbinyo chechimu negeko. Bati muzegende ze nyongo jirabi ya kusisinka nyubangi ze mbula mbubu wabuliju. It is something you should take serious. Ngo jirabi yeko. Bati. Geko. Nalaya tuliku screen yaka ka bati. Bati mbinyo nyo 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 nyo. Esobolo kujia nekaba na inga bulirekaba ereta bizibu. A lot of people muli wana mulo ozambu. Bine bintu bya muzanyo. And tula baba ntubanji babiri ano bide but they are eating every sirani. Oli nali ya cockroach. Omanye chizibu chile muko cockroach. Mubi enje. Guys, mubi very so careful with your life. Wobo labi ya bine bintu geko ojilabi ya jikubo ojite. Oba spring asi salt uli wamu. But siziju de wakao. Bubati bukaba. Mukwano bugobe. Oba bukube. Put a serious prayer. That will chase those demons out of your life. Tori weka. You're surrounded by bad spirits. Ezili kukozinga byonna to happen. Take note of your life. Vasim. Take note of your life, guys. Mkategede. Mwegendereze nyo. Joko maokwea na mine bintu bia bizubi ogendo kufuna. Aba muku mamuni na zibati singa waba goba ne kumirimo. I'm fine, tobe na mkamera yange. Ni waba goba ne kumirimo. How are you, darling? How is school? Ni waba goba ne kumirimo. Mwegendereze obulambwe mutambuliramu. Mwegendereze nnyo mwegenderekeze jala emirundi kanana. Wolaba bino ebintu mukwano bikube ebiveewo kikuba okitte. A bad is something that can ruin your life for the rest of your life. Bad kye kintu ky'ogenda okubeera nakyo kyonoone buli kimu kigenda kubika mufiirwe mukole biki olwa bad nenga gwetomanyi. Bati mbi mze sigara mbagamba. Mwegendereze nyo bati ulilo jiraba mnyumba jigobe, jikube, saba. You pray to whatever religion you believe in. Because that is a spiritual spirit, what? A negative spirit sent by anyone that want to destroy your life. Ugena tuko kubona abuno labenga mbulichori kwa techiri kutambula. Emili mojifude muyo mba yomba wali wabafude simaji vichi. Mubere moyo katemba. Togenda kubaya na sente mbula mungo ina bats mu nyumba ina obo ya galote. Sente zo genda kuzifu na anaisi genda kugwela nga mubizivu. Sickness like sickness is genda kugwela nga mu nyumba. Trust me. As far as those things are concerned. Inzibu nyo. You're going to lack what they call peace in your home. Peace in a marriage. Miscarriage will be like miscarriage. If at all God helps you, no zala. You will never have money.
those are bad spirits following you. I love you. Thank you for loving me. As you guys follow, comment, share. I love you.